Aba agenda okukabikulako bw'ati okujja amaaso nga bofulo. Yamugamba, "Kamanda mudogo, bofulo ate kiki?" Yagamba, "Weebuli weebiri bannaye, tufudde, weebiri ate biwera." N'abuuza, "Ate byani ebiwera?" Kono weebiri biwera, biwera. Abaliwa n'asooka awulira omusinde gw'enfalaasi ogujja nga bakutte n'akaliro. Agamba, "Owaayi wannyo waawo." Kwe kusooka n'alyamu kavaali munda. Maama nnyabo, kakalino buno buno obuzike, gano amazike bufutu bigere, buno bufutu soja, bufutu bigere. N'asooka dde ebbali ekanya alabire ddala bulungi. Maama, kakwata ekubo ne katuuka koli nga munywanyi kapuuti. Yii, munywanyi kapuuti n'asooka amugja mu jjalo. Kakano balina bumalukiseka yabakulembera ono onasse bakyali baffe, mwana asse bakyali. Muntagingire VJ Junior. VJ Junior, okoze omulimu gw'amaanyi nnyo okulaba ng'otukkakkanya. Simanyi oba baakuwa deal yakututeeka wansi nga gwe yerolo gy'ozannya. Wagenda n'ompita ezziika eritategeera, naye njagala nkusabula. Ebboyi wange naŋŋamba byakusaagamu, gwe tosaagamu, naye nsirika. Naye otuyingira nnyo, otusobedde, otuyingira nnyo. VJ Junior, otuyingira nnyo. Olinga nga agamba nti ffe tuli mu mizannyo gino oba tuli mu bintu bino kuzannyamu nakukoleramu mannya. Nze saagala kutrendingira mu byakisiru, saagala linnya lyange kubeera wantu mu byakisiru. Tokikola, okitegedde? Tokikola, muganda wa. Wagenda n'ompita ezzika eritategeera, neŋŋamba, "Owaayi, kankwesonyiwe." Naye otuyingira, abatukuba bosudiya sudiya. Okoze vidiyo nyingi, okoze movies nyingi nnyo ezirimu abantu abalwanira eddembe lyabwe. Sisuubira nti tomanyi bye tukola, sisuubira nti tomanyi makulu ga meaning bintu bino bye tulimu. Naye oyina engeri gy'otukubamu, olina abo abatopulesinga. Kyenjagala okwebuuza, kubanga muganda wange, lekeraawo tukkakkanya, lekeraawo. Nze tokwata linnya lyange liteeka mu biboozi byo, mu bi movie byo bya kisi. Okoze movies nyingi n'otunnyonnyola ne tulaba nga mu butuufu mutegeera. Mwatunnyonnyolanga ku zi movies z'aba Red Indian mu ngeri gye bayiyangamu okwerwanako, ne mukola zi Brave Heart, ne mukola zi simanyi Postman, ne mukola ziki ezo zonna. Temutegeeranga concept y'abantu bagezaako okwerwanako. Kyoyagala otugamba nga mmwe mwabitunnyonnyolanga obitegeera. Kati kyemugezaako okulaga nti ate kati ffe essaawa zino nali njagala VJ Mark, naye newempulira eddoboozi lye njagala nakusesema. Bantu mmwe sibategeera, wallayi sibategeera, kubanga mmwe mumanye ebigenda maaso na biki ebituufu, kubanga ffe endowooza zaffe ebimu twabiyigiranga nakummwe mu movie ze mwakolanga. Naye mulina engeri gye mutukakkanyamu etategeerekeka. Ge mazima, twabeeranga mu bannaffe ne tubagamba ffe tulaba movies z'amagezi ba VJ Junior ze bakola, ba VJ Maaka, nga mu butuufu otuula ku movie, omusajja Maaka n'akunnyonnyola mu butuufu n'olabira ddala nga abantu bamanyi ekituufu. Mwe mwatuyigiriza ne byetukola kati ssaawa zino oluusi, naye mutukuba, mutusobedde. Kiki? Sente, omululu gwabasinga amaanyi. Kye mutugamba, omululu gwabasinga nnyo amaanyi, kubanga nze saasoma, nasomera mu movie, nasomera mu firimu zetwalabanga, mpozi n'ennyimba, ebirala ne biyigiranga ku street. Baatukubanga emiggo nga tuli ku movie zammwe tulaba. Tulina bingi bye twayiga nga tubiyigira ku movie zammwe, nga mmwe mubitunnyonnyola nga n'oluzungu tetulumanyi. Naye neewuunya saawa zino ate mmwe mukola, mwe mulimu kiki? Kiki, VJ Junior? Lwaki mutukuba? Lwaki mutukkakkanya okututeeka wansi? Nze sizze wano kuvuma, kubanga wa respect muganda wange. Tokwata vidiyo zo, firimu zo, kuteekamu linnya lyange mu character za kisiru. Nze siri musiru. Wampita ezzika essiru, ne ŋŋamba boyi wange, ne mugamba, "Akasajja kano kagezaako kutukkakkanya." Boyi wange naŋŋamba, "Gwe tosaagamu, tosaagamu. Ebintu bino bye tukola mubimanyi, mukimanyi tuli mu kwerwanako. Eggwanga liryo lisaanawo. Mwakolanga movie z'amawanga z'abantu abawambanga amawanga ne bagasaanyawo n'abagezaako okwerwanako. Mubimanyi, mubimanyi. Nze saasoma, nabiyigiranga mu movie zammwe. Naye Maaka yandisappointi nga nansuula wali, neŋŋamba, "Yii, Maaka omusajja, musajja omugezi ng'oyo, naye naawe otuliko otukomerera." Sikutegeera, sikutegeera, muganda wange.